Era ebibuuzo bwe byakomyewo ffenna twasanze nga tuli mu first grade. This is Ellen White Bright Future Primary School se Semuto, era twakoze buki bulungi. Nze Muwanguzi Joshua, nsomera ku ssomero lya Enward Bright Future Primary School e Semuto. Tuli basanyufu nnyo olw'okuba twakoze bulungi era nga nafunye first grade, ekimu ku bintu kye mbadde nsinga okwagala ennyo. Agange nze Ssebuliba Rashid, nakolera ku Ellen White Bright Future Primary School. Nakoze bulungi nnyo era ndi musanyufu nnyo, nebaza director n'abasomesa abatusomesezza, bakoze omulimu munene n'abazadde baffe. Nze Nalubwama Haula, nakolera ku Helen White Bright Future Primary School Semuto Nakaseke, nga nafunye first grade. Nebaza bazadde bange n'essomero nti litwadde support mu buli kimu kye tukola. Nebaza ne Mukama atubeereddewo mu buli kimu. Kakati okutuuka kwa byonna twebaza Mukama atusobozesezza okuba nti tukoze abaana baffe ne bayita, bonna bayise temuliimu agudde, ekyo tukyebaliza Mukama. First grade be baana abasinga obungi ne second grade. Kakati mu mbeera eyo tuli basanyufu nnyo kubanga emabegako bintu byali bizibu, baana babadde baava mu luwummula olunene ennyo nga tebasomeseka. Naye twebaza nnyo Mukama atusobozesezza okuba nti abaana bonna bayise bulungi era tumanyi nti kati gye bagenda mu secondary bajja kukolera ddala bulungi nnyo. Ekituviiriddeko okukola obulungi okusookera ddala abaana okubayigiriza empisa nga tuyita mu kutya Katonda. Mukama Katonda atubedde nnyo kubanga omwana bw'aba talina mpisa tasobola kuyita bulungi. N'abasomesa okubeera abanyiikivu nga bakola n'obwesigwa nga bakolera ddala omulimu gwabwe nga bwe basaanidde, n'abaana okubeera abawulize. Mu ngeri eyo twebaza n'abazadde baffe okuba nti abazadde babadde bawagira mu buli kintu kyonna kye tubadde nga twetaaga. Kaakati tumanyi nga era tugenda kweyongera bweyongezi okuba nga tukola bulungi nga bulijjo. Essebo. Nyingi. Ekisooka kya byonna commitment y'abasomesa, abasomesa beebeereddemu nnyo, babaddemu ne baconcentratinga ku bayizi baffe, newankubadde twalina ekizibu kya covid, naye abayizi abasomesa bakola omulimu munene, ate n'abayizi nga bo babadde beekubiriza era nga byetubagamba nga bawulize byebimu ku ebyo ebyatuyambyeko abaana bano okukola obulungi.